aka State House Health Monitoring Unit akalondola ebyobulamu era bano babadde mu disitulikiti y'e Gomba. Naye challenge sanze obunafu yakutandika n'obunafu nti obunafu obusookera ddala buli ku bakulembeze mu disitulikiti kubanga bo kennyini omulimu gw'okulondola tebagukoze buli supervision si nnungi. Ebintu ebimu ebigenda mu maaso by'osanga mu malwaliro gaffe tebyetaaga ffe kuva eri kujja singa abadde bakola omulimu gwabwe bulungi. Dr. Jumba agamba nti bamaze dda okuteekawo enkola egenda okumalawo emivuyo gino nga bangi ku basawo ababadde beenyigidde mu kukola ebikyamu bagenda kukwatibwa era abamu baakugobwa ku mirimu. Kisookera ddala abasawo beebulankanya ku mirimu. Kanga omusawo akola ennaku 7 mu mwezi mu mwaka zibeera 84 ojjako emyezi 3 on average. Ojjako gwaliiva abakoze emyezi 2 kitegeeza emyezi 10 era omukyala w'emaddu abadde managing stores ye bamutadde dda mu mikono gy'aba investigators abapoliisi. Mu lukiiko ab'akakiiko n'abakulembeze lwe babaddemu mu ggombolola y'e Maddu akulira ebyobulamu e Gomba Dr. Fred Mugera yeetondedde abatuuze ku mivuyo egibadde gisusse mu byobulamu naddala mu malwaliro ga gavumenti era ne yeeyama nti bagenda kukola obutaweera okutereeza ebyobulamu mu Gomba. Malwaliro nga Maddu n'ekisozi tulina ultrasound scan machines naye nga tubadde tulina bakozi bazikozesa. Abatuuze era beemulugunyizza ku byuma naddala ebyeyambisibwa okukebera abakyala ab'embuto nti ababikola tebalina bukugu bwetaagisa. Gavumenti terina ambulensi. Abakyala bajja ku gavumenti okubalonga ne balemererwa okuzaala nga balina kulongoosebwa naye nga badokita tebakola ki tebaliiwo n'omusirisa nga takola kitaliiwo ne balifaalinga omulwadde Gombe. Kati oba olifaalinga omulwadde Gombe nga tewali na ntambula abalwadde b'omu byalo tebalina na ssente tebalina wadde n'ekikumi. Tetulina waneeno ambulensi. Ekyokubiri tetulina musawo ajjanjaba ng'ava waneeno kabeere w'amannyo tasula waneeno kabeere w'amaaso tasula waneeno kabeere w'ab'embuto. Amalwaliro gali mu mbeera mbi. Abasawo abandi badde bali ku malwaliro bayamba abantu abalwala n'abakazi abazaala naye embeera gye balimu nabo mbi. Wabula Dr. Mugera ababuulidde nti bamaze dda okuwandiikira minisitule y'ebyobulamu okwongera ku muwendo gw'abakugu abakozesa ebyuma bino. Kati tulina ebbeetu okulikuluutinga oba okuwandiisa abakozi lwakuba nti ssente tezitumala. Twawandiikira Ministry of Finance nga tugisaba etwongere ku ssente za weegi tusobole okulaba nti tulikuluutinga critical staff waliwo staff nga bali critical nga tubeetaaga. Kati nze obuzibu bwonna mbuteeka ku DHO teyateekenga buvunaanyizibwa bwe abantu bafuniddewo obuvune ensobi eri mu nguzi. Bo abatuuze balaze obweraliikirivu olw'akakiiko kano okuggalawo agamu ku malwaliro g'obwannannyini mu kitundu ky'e Maddu nga bagamba nti tebakyalina we bagenda kufuna bujjanjabi walala. Naye badidde empiige ziri mirimu ne bazireeta ku muntu omu bazze ne baggala eddwaliro lye ife abantu abadde bajanjabirwayo tunatera kufa tulina abantu bafe abalwadde abadde ku ddagala nga twakyasobola kufuna ddagala. Sandra Nabaggala ne Irene Mirembe, BBS Serefina, Gambuze.